واتي الله متيرا من بيرا تيرا الكوبير ويرزق من حيث لا يحتسب لابد قالوكم لبيرا فتشمني لو ينسونga لفزلنا لتواما تقرأ tukulembeze nga Allah subhanahu wa ta'ala atulaba buli kyonna kye tukola ne bwe tubeera mu nzikiza. Tuli ku musomo gwaffe okukwatagana ku mannya ga Allah. Omulundi ogwayita twayogera nti mu bukulu bw'amannya ga Allah omuntu bw'agakwata n'agakolerako kye gagamba n'agategeera amakulu agagalimu dakhala aljanna ayingira ejjana. olwa hadisi ya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gye yagamba lillahi 99 isma, Allah alina amannya 99. من أحصاها دخل الجنة منذ وقفاتها ينجر الجنة. قد يوم يبقى حديث بين يريد قام من أحصاها وقفاتها تيجي لبنشي ينيرا من يمسك إحصاؤها وقفاتها حفظها وقفاتها مدرك والعمل بمعناها نقوللكو كيكاتيجيزا والعمل بمعناها نقوللكو مقروء بغيره يتوكسو العمل بمقتضاها نقوللكو كيكاتيجيزا. ومن حصل هذه الأشياء عفوني بيتو بيبسطو وقفوا تمكن وقام يا مقروء بغيره n'okugakolera ku kyegategeeza yayingiramu abo abafuna embeera ey'okuyingira ejjana. Ensonga endala du'aahu okugasabisa olwaliwo omusomo gwaffe okusabisa amannya ga Allah. Allah yayogera mu Qur'aani y'ekitiibwa atugamba walillahi al-asmaa'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Kikiraga nti amannya ga Allah gonna husna, malungi. Mu mannya ge temulimu linnya litali bulungi. Walillahi al-asmaa'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Allah n'agamba nti fad'uuhu biha, mumusabise nago, musabe Allah n'amannya ge. Kyo Allah yatuwa kyasi nnene okuyita amannya ge omusaba. So edduwa buli omu agyetaaga. Omuntu bw'asoma edduwa Allah muleetera baraka. Edduwa ibaada kuba okusinza Allah. Addu'a silaahu mu'min, okusaba kyekitala ky'obukkiriza ekyokulwanyisa kyalina du'a. Tubula abasahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna baalinga balunkanira nnyo ekigambo ky'okusaba Allah. Ibrahim bwe yabula omwana emyaka egy'okusaba Allah amuwa omwana, era n'asaba Allah amulongosere ezzadde lye. Nabbi Zakariya bwe yabeera mu myaka egisukka 8 yakozesa dduwa n'asaba Allah amuwa omwana, era n'amuwa omwana we Yahya. Bw'otuna Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ibnuhu Ismail ne mutabani we Ismail lamma faraga min binaa'i al-Kaaba, bamaliriza okuzimba Kaaba ey'ekitiibwa,
basaba Allah kenze ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم kale kigambo kyokusaba Allah subhanahu wa ta'ala kigambo kinene ate era mu dduwa abantu bangi mu bakolera shiriki abantu bangi babalinye ebigambo by'edduwa ne bakola buli kintu oli ne bamusazisa embuzi ne bagiziikanga namu ne bagikenulamu omusaayi abamu bagubasiiga nga bagala kubasabira olw'emabega awo omusajja abeera awo n'asana yeefuula asomera abantu edduwa bantu bangi babalyako nnyo sente ekigambo kyaki ky'edduwa n'aga nti ntegese edduwa olw'omukaaga buli muntu yenna ali bumangisa mitwalo egyeti tusabe omwaka guno obe gupangisa abantu bangi bawula ekigambo ky'edduwa nti waliwo seeka akakongolera asome edduwa abantu badduka mangu biro birokula abantu bangi bayigiza shiriki nga bayita mulyango gwakola ki gwakusaba gwa dduwa ne babakozesa ensobi mpitirivu katuli ne wakuŋŋanya abantu 10 ng'abajjeeko emitwalo 2 kubasabira abaguddewo ne sente edduwa Allah yatuyigiriza engeri gye tumusabamu leka kulimbibwa ojja kuba mu nsobi ogw'obushiriki naye ng'ekikusuulamu butamanya ne bw'osaba butamanya nangeri ki gy'osabamu Allah ekkubo erisookera ddala nga tusaba Allah addu'aau bi asma'ihi kwe kumusaba nga tukozesa amaki amannya ge kubanga amannya ge Allah malungi gonna alina ebitende birungi buli kyoyagala kyonna ekyetaano Allah yakiteeka mu mannya gaaga amalungi bwe woyogera ku mannya ga Allah mulimu okumusuuta olaba boogera ku kitonde butonde ne boogera ebitembe bye kirina olina omulabira ddala nga naye akyamusi ate ate butya Allah subhanahu wa ta'ala omutonzi ow'ebitonde byonna kati mbigendera amanya ga Allah kwe kumusabisa nago ani bayogera ku hadisi gyenjogeddeko ega nti walillahi 99 isma Allah alina amanya 99 fad'uuhu biha manya Allah alina amanya 99 man ahsaha dakhala aljanna agakwata ayingira ki ejjana ebaga nti amanya ga Allah gasukka mu 99 olwa hadisi ya Ibn Mas'ud etumanyi obulungi Nabi sallallahu alaihi wasallam mu hadisi omwo edduwa eyo yakitiibwa omusiraamu yali badde agisoma terekayo kyetaago ogisabisa nayo Allah ekyetaago ekyo Allah akikumalira kubanga edduwa eyo yakuŋŋaanya buli linnya lya Allah lye tumanyi lye tutamanyi edduwa yakuŋŋaanya erinnya lya Allah lye tumanyi lye tutamanyi ega nti Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak ay Allah musaba nakusabisa buli linnya lyonna nga liryo sammaita bihi nafsak eryo lye weyita Allah aw allamtahu ahadan min khalqik obanga wayingirizaayo ekitonde kyonna mu bitonde byo aw istakarta fi ilmi alghaybi indak obanga erinnya eryo waliteeka mu irimu ey'ekyama ennesku sikr kati nekiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala alina amanya geyesigalizanga ye ne wabeerawo amannya ayinza okubanga erinnya eryo yayingiriza ebimu ku bitonde bye byeyatonda imma almalaika oba abantu obanga yalissa mu bitabo ebyakulembera
musome kyafaayo kya Nabi Sulaiman yali ayagala okuleeta arushi eya Malikatu Saba eyali kabaka w'e Saba mu Yaman Balqis. Tuli fena kubanga Sulaiman bwe yali ayogera akola ebyamagero Allah bye yamuwa, bwe yali annyonnyola engeri omukyala abantu bali effulungu eryajja ne linnyonnyola engeri omukyala oli gy'asinzibwamu awatali Allah. Qala ifritu min al-jinn, ejjini lyo ne livaayo ne ligamba nti ana atiika bihi, nze arushi ye ŋŋenda gisitula ngireeti. Tuli fena qabla an taquuma min maqaamika, nga tonnaba nakuddayo kutuula mu kifo kyawe oli. Wa inni alayhi laqawiyyun amiin, ate ndi mwesigwa ku yo nina n'amaanyi. Eryo lyali ki? Lyali jjini nga lyagala lireete arushi, nga ne Sulaiman tannaba kuddayo kutuula nga lyagireesedde. Buli omu awulira ejjini liraga nti ejjini liri awo lyogera, buli omu adduka. Naye Allah agamba nti qaala ifritu min al-jinni, ejjini liyitibwa ifritu ligaa nti ana atiika bihi, ŋŋenda gikusitulira nyireeti qabla an taquuma min maqaamika, nga tonnavaawo awo. Kati ate aba Allah waleeta ekyamagero ekinene ekisinga ku jjini. Wa qaala alladhi indahu ilmu min al-kitaab, newavaayo omusajja, ekyo kitonde mu bantu. Wa qaala alladhi indahu ilmu min al-kitaab, kyava omusajja yatunaaga nti ana atiika bihi, nze ŋŋenda gisitula qabla an yartadda ilayka tarfuka, nga tonnaba kutemya liiso. Tonnaba kukola ki? Kutemya. Kubombi ani ow'amaanyi aleeta nga tannatuula, oba agireeta nga tannatemya ki? Kutemya lwa liiso. Kubombi ani agireeta ku bwamu? Kati oyo omusajja Allah bw'ayogera kuna ayagamba nti wa kaana alladhi indahu ilmu min al-kitaabi, Allah yali yamuwa okumanya erinnya ly'eddene era lye yakozesa mu kugisitula. Oba tegerekisi oyo Allah bw'agamba nti wa kaana alladhi indahu ilmu min al-kitaabi, eyali alina irimu mu bitabo biri ebyakulembera, yali amanyeemu erinnya lya Allah eddene. Kyetugambye nti aw anzaltahu fi kitaabika, obanga erinnya eryo walissa mu kitabo kyo, so si Qur'ani yokka, liyinza okuba nga liri mu bitabo ebyakola ki? Ebyakulembera. Kati omusajja ono ayitibwa Asif, nga Ibn Kathir bw'annyonnyola nti eyagamba Sulaimaani nti nsobola ogireeta mu bwangu nga tonnaba nakuddayo kutemya lwa liiso, yali amanyi erinnya lya Allah eddene era lye yasabisa n'agireeta mu ki? Mu bwangu bw'ekitabo. Ati erinnya lya Allah eddene, Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadiisi nga ntuufu nti mulinoonyeze mu suura 3, essuula esooka Suuratul Bakara, muli erinnya lya Allah eddene nga bwemulisabisa nalyo Allah akuwa buli kimu. Essuula ey'okubiri Suuratu Ali Imran, muli erinnya lya Allah ki? Eddene. Wabula saagala nnyo kubabuulira nti liri mu kifo kino, buli omu atoleko ku buvunaanyizibwa obw'okunoonya weriri. Essuula ey'okusatu Suuratu Taaha eyitibwa Suuratu ki? Suuratu Taaha, omwe muli erinnya lya Allah eddene. Kati erinnya eryo eddene bwe walisabisa nalyo Allah akola ki? Allah akuwa ky'oba omusabye. Kyava Allah tugambye nti walillahi al-asmaa'u al-husna, Allah yalina amannya amagi amalungi, fad'uuhu biha, mumusabise naga amannya ge ago amalungi. Tuli fena hadisi eri mu Tirmidhi, Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
سمع رجلا يدعو قائلا يولد مسجى لا سبا فأقام اللهم إني أسألك أي الله أسأل بأني أشهد أنك أنت الله نكاكسانت مزمب الله لا إله إلا أنت تريا سنزي ومبتوف وكجكم الأحد الصمد أو الله يسقم الوقت الذي لم يلد ولم يولد أتزع لا تقلتي ولم يكن له كفوا أحد النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد سأل باسم الله الأعظم أصلي الزيرين يلي الله دني كتني كده قال من حديث منه مليمين يلي الله جي الدني مدوين ويكتيو وبما النبي صلى الله عليه وسلم يولي مسجى أن يقولكي أي سبي سنة قال ويا سبي الزيرين يلي الله دني ngabogoli sabisiza Allah wa yana kwana tulifena hadithi la Tirmidhi na Nasa'i Nabi sallallahu alayhi wasallam kana jalisan wa rajul yusalli nabiyatu lahu musalla sa'a thumma da'a musalla wa mala nasa wa naganta Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd ay Allah sabr بأن لك الحمد وزمر الله لنامتين لا إله إلا أنت تريا سينزي ومبتوف وكجقل المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم عرفنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لقد دعا باسمه الأعظم سبسيزين يا الله الدنيا الذي ذا دعي به أجابا نقول سبسنا الله قلتي أقوان قرآن في الشرابان تنمدوه الله يقدم من يملك الصدق ومن يريد يجي في الدنيا يقع المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم عرفنا يا ذا الجلال والإكرام sabina ga ta sabisi zai yari Allah ci iddini katiman ya ga Allah muri mu yari Allah ga dini labo gori sabisi zana ri Allah ko kula ci Allah wa jobo musabi so ga yake gabisi butu ba saba to sabisa man ya gani man ya ga Allah ka kace man ya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu man ya bi amanene Allah subhanahu wa ta'ala bi yesi galiza din yake da shi go bulin man yaga awani muslim baga ba ce din ya Allah yari singa obunene ngira man yago na ga shigadde gadde rin yeri ya Allah bada bihi asma'uhu liyatani sana ya man yagulna igabira nga man yagulna gasigadde gadde yeki gadde yeri eroli baba ga anti arrahman min asma'illah arrahman tulifena egam man yagali ga Allah kirege zaman yagulna gasigadde gadde yeri Allah subhanahu wa ta'ala yarogera mu Qur'ani yake ba muku na kamaliri yokka emirundi 10 irin yaloka Allah galiri yokka yawe diri independent emirundi 10 mu Qur'ani yake awne waganti irin yali dara ar-rabb tulifena chobola banna bagambo mulungi ogwayita nti bulwoba ng'osaba Allah bw'erinnya lye likozese okusinziira ku kyetaago ky'okola ky'olina ky'osaba ne tugaa nti okuggyako amannya agajja nga gabuna ng'erinnya Allah kubanga erinnya Allah ne bw'olisabisa obwavu Allah akugaggawaza ne bw'olisabisa Allah okukuluŋŋamya Allah likola ne bw'oliteeka ku muntu akulyazaamaanyiza likola n'erinnya Rabbu
Zegelix agote gasosola kyetaago kyaki kyetaago ky'obugenda kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Allah subhanahu wa ta'ala wawarada ero lyayogerwa mu Qur'ani y'ekitiibwa erinnya Rabb emirundi mingi mu Qur'ani y'ekitiibwa tuli ffenna. Kati Allah subhanahu wa ta'ala amannya agatwagazisa okubeera nga tumusabisa nago. Kirala kyenjagala okubeera nti tuyingira mu mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu kugasabisa, erinnya Allah tugende nti erinnya mu mannya ga Allah erinnya ki erikulira amannya gonna, era amanyi bangi bakulaga nti agasigadde gonna bitendebwa nabyo ani Allah, naye ng'erinnya ly'eddene yani ya Allah. Era bw'osoma mu ssuula ezo zeekugambye Allah yayogera erinnya eryo mu ssuula ezo ssatu: suratu al-Baqara, suratu Ali Imran, tuli ffenna ne suratu Taha, okulaga nti esinga obunene mu mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kati tusabisa tutya amannya ga Allah? Bwe tuba twagala okusaba Allah n'amannya ge, kwe kusooka okutegeera amakulu agalimu, n'ekyo ky'ogenda okusaba kikwatagana kitya n'erinnya. Oba ntegeeza buli linnya lya Allah lirina kye litegeeza. Wabula togeza n'okola ensobi ne bakugamba nti buli linnya lya Allah lirina ekyama ekyesikufu eky'omunda, ng'era bw'olikwata n'olisoma emirundi 10 mu 100 oba n'olisoma emirundi 4 owandiikibwako omuntu afunye hijja 4, Allah atugambye kugamusabisa. Era ne Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba tugasabise. Amakulu buli wogasabisa amannya ago Allah akwanukula, kubanga yatugamba tukole ki? Tumusabe, ate n'atugamba tumusabise nago. Kati ekisinga obukulu kwe kusooka okutegeera amakulu agakola ki? Agalimu. Kyogenda okusaba kyetaago ki? Kikwatagana kitya n'erinnya lya Allah? Bw'oba oyagala Allah kusaasira, Allah ya Rahman ya Rahim. Ntegereki kakati Allah yayogera amannya mangi mu mbeera ey'okugabirira, ne yeeyita Allah Razzaq, ye mugabirizi. Allah ne yeeyita Al-Ghani, omuki omugabi. Allah ne yeeyita Al-Ghani Al-Mughni, agaggawaza, ne yeeyita Al-Karim, omugabi. Ntegereki kakati amannya buli wosooka n'otegeera amakulu agagalimu gakutwala ku kigendererwa ekyokusabisa nagaani ekyokusabisa nago Allah. Tuli ffenna basiraamu, n'olw'ensonga eyo tuyitirize okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga tukozesa amaki amannya ge. Allah yagamba nti walillahi al-asmaa'ul husna, Allah yalina amannya amaki amalungi, fad'uuhu biha, mumusabise nago Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya Nabi Muhammad tujimanyi bulungi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna lillahi 99 isma, Allah alina amanya 99. Man ahsaha dakhala aljanna, agakwata ayingira ki ejjana. Amanya abo wasooke tugayitemu tugategeere, naye toyogera jalla jalaalu sidduwa. Kali Allah Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali atandika otunnyonnyola amannya ga Allah, yatandika n'erinnya lye Allah. Tobola yita byonna ebirimu amanya byaga nti huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Kati ekigambo ekigaa nti huwa Allahu alladhi la ilaha, eryo si linnya lye, wabula bakulaga nti yoyo Allah, huwa Allah, yoyo Allah alladhi la ilaha, atalina kisinzibwa mu butuufu
illa huwa okujjako ye Allah n'atandika n'agamba nti arrahman ntegerekisi arrahman arrahim almalik alquddus assalam almu'min almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يسمى يا من يغا أمر سميتي بتوف قد يا من يغا الله وكتغي ذاتي نتجلس تقاوي لني سوكرا دليالي يا الله إذا تلم مفكر زبقريت الله تلم مفكر زبقريت الله كاكتي إذن يرد الله الرحمن ومساسسي ومتي ومساسسي وكساسر في الله تريفنا رحمة الله كساسر في الله وسعت في كل شيء وهذا زوام ولجيتونا مساسسي era kuno ku nsi yassaako okusaasira ku kwa mulungi gumu ku nsi ffenna kwe kuli okusaasira ku Allah kwa mulungi okumanya muki naye law anzalaha mi'a senga yassa okusaasira kwe okuwedde okujjuki okw'emirundi ekikumi rahimu musaasisi manya arrahmani muki musaasisi n'olabanga buli muntu amusaasira hatta n'agenda okubba asooka kusaba Allah kumusaasira butamukola ki butamukwata kyokka nabba n'ava mu bubbi n'atuuka eka mirembe asaasira omujeemu amujeemera n'oyo amukkiriza abasaasira kuno ku nsi naye ate ku akhira agenda kwenjuliza ensaasira ze zonna ekikumi kyokka alisaasirako bokka ki abaamukkiriza kitegeeza abaamukkiriza Allah bagenda kufuna okusaasira kwe kyobola gino emirimu gyaffe gye tukola kusaala kusiiba kusoma Qur'an kusiiba ennaku ezassunna mirimu gye tukola
giyinza okuba si ensonga eyinza okutuyingiza ejjana naye ng'ensonga egenda okutuyingiza ejjana rahmatullah kusaasira kwali kwa Allah kubanga byetukola bulugu muki mungi kati oba oyagala Allah kuteeka mu baasaasira kozesa linnya lya Rahman mugamba obuge nti ya Rahman owange gwe omusaasizi Allah irhamni kusaba okoleki musaasire bwe tuba bangi tukati ya Rahman owange gwe Allah omusaasizi irhamna kusaba otukoleki otusaasire Ar-Rahman ye musaasizi Ar-Rahim owekisa agabanya Allah yagateeka mu surati al-Fatiha afdal sura min sura al-Quran mu sura esinga obulungi mu sura zonna eziri muki mu Quran ekitiibwa tuli fena Ar-Rahman Ar-Rahim abo mumanye Rahman musaasizi Rahim wa kiki wa kisa kingi kisa kya Allah kingi tukakozese nga tusaba Allah tusaasire oba ntegerekisi kakati erinnya eryo likozesenga mu kusaba Allah okuteeka mu baakola ki yasaasire basaasire ya Rahman irhamni ya Rahim fa anta Ar-Rahman mwana soka bwe yagalo onnyo okukozesa erinnya lya Allah mu kumusaba sooka olyogereko mugenti ya Rahman ya Rahim oyinza olisoma emirundi esatu oyinza olisoma emirundi etaano oyinza olisoma emirundi musanvu nokuga nti ya Rahman ya Rahman ya Rahim farhamni kusaba Allah okoleki onsaasire erinnya eddala litegeeza al-Maliku Allah ye muki ye mufuzi era mu surati al-Fatiha Allah yogera kulaga nti maliki yawmiddin ye mufuzi olunaku lwaki lw'enkomerero obufuzi bwa Allah tebulina kkomo ye mufuzi maliki ye mufuzi kabaka obufuzi bwe tebulina kkomo abafuzi bano ab'ensi balina bwe bakoma ekisookera ddala obufuzi bwabwe bulina we bukoma kyomusalosalo Museveni tafuga Tanzania tayingira Rwanda alina wakola ki wakoma ekirala bulina ekkomo mu kufa ekirala ku lunaku lw'enkomero tebagenda kubeera bafuzi era Allah talina wagenda kubakuŋŋaanyiza n'agamba nti abaafugako Uganda bapulezidenti mutuule wali bulina ki ekkomo naye Allah aliki al-Maliku ye muki ye mufuzi obufuzi bwe bubuna tuli fena basiraamu Allahumma ya Maliku al-mulk tu'ti al-mulk man tasha wa tanzi'u al-mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha surah al-Imran tuli fena basiraamu Allahumma ya Malik al-mulk wange ay Allah umufuzi w'abafuzi bonna tu'ti al-mulka man tasha owoyo obufuzi bw'oyagadde wa tanzi'u al-mulk mimman tasha ate rojjako oyo obufuzi bw'obakoze ki bw'oyagadde wa tu'izzu man tasha omuntu ekitiibwa bw'oyagadde kale omuntu yenna ayagala obufuzi mulwana mwagala kubeera abakulembeze erinnya lya Allah liijo naye obufuzi bw'osaba Allah bubeeremu kukola ki okumutya oyagala bukulembeze kozesa erinnya lya Allah eryo mu kumusaba kuwa obukulembeze obulimu okumutya Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus Allah ye muki ye mutukuvu Quddus mutukuvu Allah kibategeeza mu mutukuvu bwa Allah mutukuvu Allah min kulli aibin mu buli kamogo konna wa min kulli naqsin na buli kyonna ekirimu obukendeevu Allah mutukuvu kyobola bala ta'khudhuhu sinatun wala nawm
takwatibwa tulo wadde okusumagira ekyo kitendo kya bukendeevu eri Allah kyokka ate eri abantu sifatul kamaali kitendo kya buki kya bujjuvu ku bitonde omuntu nga teyeebaka alina obukendeevu naye ate Allah gyali kitendo kye kya buki kya bujjuvu okuzaala sifatul kamaali kitendo kya bujjuvu eri ebitonde kyokka ate eri Allah kitendo kya buki kya bukendeevu Allah tazaala lam yalid wa lam yulad naye ate eri abantu kitendo kya bujjuvu kubanga teri muntu wana atendebwa naga nti alhamdulillah nze Allah yampa sizaala nasigala nga abantu bamugulumiza era bamutenda paka we mukendeevu era ogeraga nti musajja mugagga alina ssente alina buli kimu naye talina muki talina mwana balaba olina obukendeevu tulife n'abasiraamu bebaga nti omukyala sipiika mulamba wa parliament alina buli kimu alina ebitiibwa naye talina bwe bayita ki mwana Allah tigamumu naye ate eri Allah kitendo kya bujjuvu ekyobutaba naki kubanga prosesi y'okufuna omwana buli omu amanyi mwekola ki mweyita tulife n'abasiraamu kati Allah mutukuvu mu buli bukendeevu bwonna min kulli aibin mu buli kamogo konna Allah ina kamogo kudus muji mutukufu Allah min kulli aibin wa min kulli nafs tasmagira teyebaka teyerabira obu nubu mogo buli mu bukendeevu Allah tabulina kudus muji mutukufu obudeyo assalam Allah yaleta emiki emirembe bwe yagala Allah kuwa mirembe kozesa erinnya ly'essalaam kyebula tugamusala Allahumma anta assalam ay Allah gwe mirembe wa minika assalam Allah gy'oli yeeva emirembe kyebula bedduwega nti Allahumma anta assalam wa minika assalam wa alayka yaruddu assalam ay Allah gy'oli yedda emirembe aza ghalat nsobi eri Allah tedda biki mirembe wabula giva gyakola ki gyali Allah ya salam نسألك السلامة وغب أي الله لك من تكسب إليه موسيا في أسألك السلامة في بيتي كسب إليه من يوم بياني أسألك السلامة في جسدي كسب إليه مغرمو وانجي كذا سيريني وكسب إليه الله لكوي موسي مغرمو ممكاكو مولي تنتو نتو يقال الله كتلمي ميتي إمرين هو السلام Allah yaleta emiti emirembe era Allah bw'asalawo emirembe gyo ne gibula teri asobola gireeta abantu baba atwebaka ku tulo pulezidenti atuleetera emirembe aleeta emirembe ya Allah si pulezidenti aleeta emirembe yali ya Allah huwa salam si pulezidenti era Allah nga yasazeewo emirembe egyo ne gibula pulezidenti ne bw'asala atya amagezi Bagadafi balina amaanyi Basaddamu balina amaanyi hatta balina n'emmundu ng'okkuba obukubi buwuka bwe buvaamu ng'obulamu bumunyeera ne kagenda ne kakugwa ku mubiri obulamu ne bukola ki naye Allah bwe yasalawo emirembe ne gibula mu nsi mu Iraq nga kati bakyadduka assalaamu huwa Allah aleeta emirembe yani ya Allah subhanahu wa ta'ala kati Allah musabega bwoba oyagala mirembe kozesa erinnya assalam sinzira ku budde kankumaawo bulungi okujja wetujja okutandikira n'amannya ga Allah gakoze ki agasigadde tukomye ku linnya assalam Allah yemiki yaleeta emirembe era yagigaba era bwe tulina ogisaba Allahumma anta assalam ومنك السلام تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام أسألك السلام أسألك الأمن والسلام صلوا تبيت بنيم لين ذكرت فاسميرين المؤمن الجي المؤمن
ate bw'otali bulonga nti omukkiriza almu'minu litegeeza oyo Allah kuli ffenna eyakakasa abaddu be bonna ne bafuna n'abakakasa kuli ffenna ti omuntu yenna akola ekirungi agenda kukifuna nga bwe kikola ki nga bwe kiri almu'min ayakakasa abaddu be nti oyo yenna alyazaamaanya era Allah agenda musasulamu ekyo almu'min akakasa obwenkanya gyali mukakafu ntegerekisi kati bweyagala Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga Allah akuwa amazima mu mutima gwo osobola okukozesa erinnya eryo almu'min ya mu'min kuli ffenna mukoowole Allah musabisa erinnya eryo almu'min as-sadiq ow'amazima alina obukkiriza obujjuvu obulimu okukakasa buli kintu kyonna huwa almu'min kuli ffenna almuhaimin omukuumi awulidde ku linnya lya Allah almuhaimin omuki omukuumi arraqib atulondoola atulaba buli kintu kyonna kyetukola سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. فوزا وهو من يتكيس وقوي وغلبته. ومن يدعى الله من يدعى. نعم. سورة مانا والرب ملزي. تصور كمان الله رفنا أو هو من يغت غزان تغانتي عبد الرزاق وبدوا الله الرزاق وغبيرزي بي الله mulima abatume erinnya lya Allah nga bagendereddemu amakulu agalirimu ne balituuma omuntu nti naye abeerenga Allah eyo nsobi noga mutume Abdurrazzaq ntegerekisi era kiba kirungi omuntu oyo ayitibwe Abdul Karim omuddu wa Allah omugabi kuli ffenna kati mulimu amanya agatakkirizwa okutuuma nga ttawaabu olituuma omwana oba yo ttawaabu akkiriza okwenenya mulimu amanya agatakkirizwa mwana mutume Abdurrazzaq Abdul Karim Abdul Aziz عبد اللطيف فلسنا من يام نيري يوراغا تريكي زبان ضرم ما نميت إله ويو إله هذا لو الشيء وتلن يكتو ما من يام هذا إله أكبر أسيبه بنين أكبر فلسنا أكتبتو ما نمت ني عبد الرحيم إلى تصور الطمومان الرحمن أو لا تبانت عبد الرحمن إن يوضوه توما لتلك كيريني عبد الرحمن عبد ستولي توما بتومي نومغانتي ويو يغفور تبانت عبد نعم أقول جواب السنة والسنة وما المسلم يقول يقول نيسو يسولو مثل المسجد wazoro betezekeriza bazira haram bida olumbe kiki abaganda balukola ne bateekawo embeera eyo nti lumbe balufulumya olumbe olwattanyiimu abantu okubaga nti ebintu ebyo tubiraba babikola kiro beeramu obusajja buli awo bukulu bw'ekika bujja ekiro ne bugenda mu bitooka eyo ne bulambiriza ne bufulumya olumbe omwiza okuba mwe basolusi mumujja ku makya okuseera kyedduwa kyemuyita ki edduwa naye ng'emikolo bagikoze kiki kiro kigambo ky'olumbe tekiriiyo obusiraamu ofulumya olumbe ogenda okulaba nyinimu afudde
ate baalufulumya ate n'omukyala afudde ate ng'olumbe bwennyini olwattabba bwe lusse n'omukyala bombi balwadde kati ekigambo ky'olumbe tekiriiyo eddiwa ezisabirwa abantu mu masomero teziriko asulu wabula ekibanga kyalumu kikkirizibwa wabula ekisinga obulungi ye muzadde kennyini okusabira omuki omwana we naye ebyokuŋŋaanya abaana ne babagira nga omuzadde sabira omwana we agenda okukola ebiki ebibuuzi bwe kibaawo eky'omulundi ogumu marra osabire ku baana baffe tekirina ttaabu naye ekyo kifuula ada embeera eyabuki ey'olubeerera siniya 4 aba siniya 6 aba siniya 7 naye omuzadde faala obuvunaanyizibwa osabire omuki osabire omwana we naye ogenda okulaba oluusi n'abaza okusabira bwe baleese bamaseeka bali ku birala n'edduwa ze basaba tezikwatagana na mulamwa wala bamuleese seeka bamuwadde ebbaasa bamuteereddemu amafuta aze kusabira ssomero ate ali ku dduwa ndala zigoba majinni ali ku dduwa ndala esabira abaana okufumbirwa kati eyo si dduwa tubula abaseeka abamu abo abasomi b'amaduwa abasinga obumbi basaba tebabitegeera seeka yennyini omulaba bamuleese kusabira muntu nga ye kennyini yetaaga kusooka kusabira sikulimba nga ye kennyini yetaaga kusooka kukola ki kusabira byasaba byennyini tabitegeera edduwa zasaba azezzaako الفاتحة أمين بسم الله الرحمن الرحيم وتعالى قال اللهم تقبل اللهم اغفر لي الله سجوا وارحمني يا بام يا بدم آمين آمين يا سبا يا سبيرا يا رفاري كبتا يا ولا لوزابان ينبكي لكنهم kurusu mulamu nga tegukwatagana kati omuzadde twala obuvunaanyizibwa omwana we agenda kukola ebibuuzo muteeke muki mu dduwa so si kuŋŋaanya bantu bwe batyo kubaleeta mu baana nga ne babasabira misikini tebabikola ki tebabimanyi tulema ate nakifuula ada nkola buli kiseera buli kiseera ye lwaki tulinda wali mu kiseera ekyakazigizi abaana mubasabire kati mwana wali musenyafu otandika okumusabira lwaki olinda nga enkyayingira mu bibuuzo tusabire kuveero Allah amugwize amuyise bulungi akole bulungi ebiki ebibuuzo ezo edduwanze ezisindika eri bazadde batwale obuvunaanyizibwa basabire abaki abaana baabwe naam abuuza omukyala n'abadde teraba n'ebuuso yenjawo ekiringa okukiwaabe abasajja buyigirize bakyala bamukunaba janabi twale obuvunaanyizibwa ekirala munaabe nabo nabbi yanaabanga ne bakyala be feinaayin wahid mu kyombo kitya kimu ekyewunyisa ku basajja b'ennaku zino okunaaba ne bakyala baabwe butalo naye nabbi yanaabanga ne bakyala be sallallahu alaihi wasallam n'abayigiriza engeri gyetunaabamu naye abasajja b'ennaku zino okunaaba lutalo ne bakyala baabwe hata n'okunaaba kwennyini lutalo oli ava erisi mu buliri akooye naabo tulina okwewala tuba netubeera mu bishooti ebyo netubeera mu wiiki oga kikyalimu olwamba nozzaamu tunaabeko n'abakyala kireeta wakati w'abafumba ababiri okwagalana mukyala wayinza okuba omuwasa tamanyi bulungi busiraamu kuliwo naaba naye omuyigiriza enaaba eki enaaba entuufu munabe n'abakyala tuli ffenna era omuyigiriza enaaba yejjanabi tunaaba tutya jjanabi okusooka okunaaba ebitundu byaffe ebyaki ebyekyama omala okunaaba ebitundu ebyekyama funa ki funa wuzu ogifune bulungi nga wuzu eyeswala nga wetufuna wuzu yaki eyeswala bwomala okufuna wuzu tuli ffenna naaba omutwe
oteekemu amaki amazzi ogubunya amazzi omala okunaaba bulungi oba olina ekirevu nakyo kiyiseemu amaki amazzi omala ove ku sayidi eyaki eya ddyo onaabe bulungi omala ove ku sayidi eyaki eya kkono onaabe bulungi wetukuze bulungi eyo naaba eya janaba tuli ffena okkirizibwa omuntu ng'alina shawa mazzi gayiika buki buyiisi osooka nonaaba ebitundu bye ebyekyama n'omala neweetukuza bulungi omutwe n'ogunaaba bulungi neweeyira amaki amazzi era nga bwekikkirizibwa omuntu nga alina janaba naaba mu swimming pool omulundi gumu n'enniya wabula bw'avaamu alina okufeesafeesa mu nnyindo n'okuyumuumuza muki mu kamwa n'okunaaba obugere bw'okuyisaamu ki ebibaasa aba tukutte tuli ffena oba kye tuyita al-ghusl al-kamil wal-mujzi okunaaba okujjuvu n'okumalira kati okumalira okweyira amazzi omulundi gutya gumu tuli ffena okujjuvu kwe kwenjogedde n'osooka n'onaaba ebitundu bye ebyekyama n'ofuna wuzu onaaba omutwe n'odda ku sayidi eya ddyo n'odda ku sayidi eyaki eya kkono era yenaaba y'omukyala gy'anaabamu wabula wabeera mu nifaasi oba mahaidu ayongera okwetukuza bulungi mu bitundu bye ebyaki ebyekyama amala okukakasa nti atutudde anaaba bulungi yenaaba yemu kye bayita gusulu kunaaba netugamba nti gusulu janaaba okunaaba janaba gusulu lhaid okunaaba haid oba gusulu nifaasi okunaaba nga omukyala amaze okukola ki okuzaala ze naaba ezo ez'obusiraamu olwo nenaaba endala omuntu nga asiramusi naaba za sunna omuntu nga agenda okuyingira makka agenda okukola emikolo olunaaba lwa sunna gusulu yawmu ljuma naaba olunaku olwaki olw'ejjuma era ze naaba ezo nga bwe tunaabe naye muyige okunaaba ne baki omulaba anaaba atya abakyala abamu abo tebaagala kunaaba janaba abeera n'enviiri taagala kuzibiwamu maki mazzi anaabako wansi kati byagenda okusaala agenda kusaala ki mubeere nabo mukunaaba bwetu bwe tunaaba mukiiko tuli ffena mubeere ne bakyala bamu mukunaaba tekigaana mukyala kubeera nti otagaa nti subhanallah andaba atya ebitundu ebyekyala ekyawanga ekikkiriza ku bafumba abameka ababiri illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin Allah yagamba mutabanenya bafumba okubeera nga buli mwana bamunne tuli ffena wabula si kumulaba ate okulaba awataliwo bwetaavu oteeka okuba nga amulaba waliwo buki obwetaavu gamba yeyambula so sijjako ettaala neyambule ate si kweyambulira mu buliri jjako ettaala njagala kweyambula musajja kyoyo tuli ffena oyakkirizibwa okumulaba so si ate kumusanga awo atudde namuga jangu weyambule nkulabe waliwo obwetaavu agenda kwegatta naye ntegeresi yeyambula banaaba amukole ki amulaba kyokka okumulaba okwo nga kubongera wakati waabwe okwagalana so si ate okulaba okuyinza okwesitaza omu ku bombi oli namulaba naga saategeera saalirabye awo ate talaba tuli ffena naye okubalaba kubanga olayinza oga nti mulaba otya obwereerera amulabe waba mukyala we nayemuwasa mu mateeka bulungi ag'obusiraamu akkirizibwa okola naye munaabe nabo mubayigirize era mukakase omutwe bamuyiyemu amaki amazzi wabula ekyokugamba ekyokkalubiriza abakyala nti aba asiga enviiri ataasooka azisumulera omuntu ateekemu maki mazzi akakase nti bubunya amaki amazzi so si kumala ate kuzikola ki kuzisumulula ate sumulula ate simanyi sibaala kabuuza lwaki basoma Allah okutukugira abaana abamu
الوجه للصماء ربي هب لي من الصالحين أي الله صلى قبيل الزرد الصالحين الزرد كيف الدوف ونروح بركة الولدان ربي اللهم بارك لي في ذريتي الله صلى تيلي مكسا الزرد يعني ونقول اللهم اصلح لي ذريتي الله نبس الزرد يعني وخذها من كل سوء وليقوم لمبلي كبيرنا ومن كل مكروه نبلي كبيرنا وحفظها على دينك وعلى طاعتك وليقوم لكل دين يوم نوكوي رانغا ليغوندرا وجعلها ممن يقيم الصلاة إرولي تيك موابا ويم إزاويتي في الصلاة ومن ذرياتهم أتد الزبدل أوي إرولي كل بوت أما كربي بكام أبسك ربي هب لي من الصالحين مسابير بالسيرة موانا مقواتكم متوي مسابير موانا ودواي الله جامع كلا مسابير كمناتو يغالا الله مفورا تموي wangu wanyo kulimira abaana ate mu kubasabira ebirungi tuli bagaya bala busabire bateeke mu duwa y'omuzadde Allah ajanukula nga asabira omwana naye ate kukolima kwe kwangu onkoze bwotyo bwonkoze naawe ojja kuzaala naye wakamusabira edduwa mmeka ezimulaga ezimuteeka mu bantu abaki abalongoofu buyitiriza okusabira ezzadde lyaffe edduwa obwetaavu bunene naa bosa balina omukyala gwagala bosa naye bwakugaga sobola kubimuseze kwakolaki basi olina omuwala gweyagala okwosa waaba bagagga nnyo ate goli mwavu ewa bakukkiriza genda ose baganye noonya woogya sitteeka kyala akusiinyi nakkiriza mu bwangu bwo nayoga tugenda kuwa mbawasa alhamdulillah ekyokuba nti bagagga tokitya kikulu kyabe nakukola ki kukkiriza muku baganye noonya wokola ki wojja oba owasa tokalubiriza bantu mulimu omuntu agenda mu bantu bagagga nnyo ate ye ng'agendayo atya ate olumala omumuma bamubuuziza okolawa ova mu famire ki osulawa omuga ati kijja kusoboka nabalabirawo nga tebajja kuwa abo walabirawo nga tebajja kuwa waye wasting your time ekiraba naye tulina tusobola okwepimapimamu tusobola okukola ki okwepimapimamu olwo famire zolabanga mutuufu tojaayo tebajja kuwa ogenze mbazaana obasabye ogenze wana kasimu nakiringe obwenjagala ku baana baabo abazaana bakumi pero ga abasajja bazibu nnyo ati waliwo olabanga naye tokola ki tofiitingawo ate waliwo olabira ddala nga naawe obufumbo bwojja kubeera ku bunkeeke bakufuge buki bufuzi genda bwojja naye woonalagira amaki amaanyi naye baba bakusiimye ne bakuwanga omusajja akuwadde lilla naga nti nze nakusiimyeko ddiini yankuwa omukyala mu mbeera zonna zolimu genda alhamdulillah webazaawo mulimu abantu nga basobola okuwaayo abaana baabwe mu basajja abafaanana bwe bati naga nze nkuwadde lilla n'amuwa n'omulimu n'amuwa n'ennyumba we basula namugamba mutandika okukola tuli ffenna abo gye bali kati naawe noonya wokola ki woojja oleme bakulimira nga bakumye ogaba bagagga bazibu genda mu sayizizo osobole okubeera nti owasa obuzonoza bibiri tuwezi tekiri mu haramu naddala ng'omuntu magulu gamuluma yeegolodde tasobola kutuula bulungi awo letuba mu bantu nga waliwo abantu abakulu nimba abeera ihtiraamu kuwa ekitiibwa tokola ki tofunya oba osobola okubasaba nga ati bannaaye waliwo omuntu nga tasobola kutuula nga yefunyiza aga nti mbasaba ng'olole ku maki magulu kikiyingira mu mpisa so tekiri mu haramu tudde mu bantu bakulu tofunyiza mu maki magulu kujja nga waliwo bwetaavu basabye ne bakkiriza bagamba mukkirize funyeyo maki ng'olole okugulu kikkiriza
babuuza abafumbawo ne basoma lwaki abafumbawo ne basoma lwaki mu kiseera kyabwe duwa temugimanyi edduwa esomebwa nga bagenda okubeera mu mikolo egyobuki gyobufu bisimillah allahumma jannibna shaitan wajannibu shaitana ma razaqtana tugende ku linnya lya allah allahumma jannibna shaitan ay allah tutusaba otukingiriza sitaani sitaani beeraawo ya maanyi yeetala lifena wajannibu shaitani ma razaqtana ate era onoba otugabiridde ezzadde tusaba nayo olikingiriza eki shaitani edduwa eyonkulu tugisome topamuka topapa mukyala gwo oyagenda neyerabira edduwa mukyala wo ya soma ku dduwa lifena ate omuntu lwatendereza allah nga agenda okubeera mu nsonga ezo kimwongeramu neki n'amaanyi ala bidhikirillah tatma'innu alqulub oyongeramu amaanyi okusinga nomuli eddagala nemuli buli muddo gwonna oguli ku nsi kiyigiza okutendereza allah lifena ekirala tubeere basaale mukyala bwolaba omusajja walimu obugayaavu ku dhikiri nga gwolimu obukkiriza omusingako ku busiraamu oyigiriza obeesoma edduwa lifena wabula edduwa eyo tugisoma ddi so si mu kiseera tulifena si tteeka nti mu kiseera kyennyini wabula osobola ogisoma nga mugenda kutandika ki for example mukyali awo ku introduction nemugisoma bisimillah allahumma jannibna shaitan wajannibu shaitana ma razaqtana so si kuddira peeni ogenda kuyingizaamu akati akafuma oyinza okulemererwa naye omaze okukakasa mugenda kubeera mu nsonga ekirala ensonga z'obufumbo tetulowoozaako ndowoozi twagenda n'abeera omumbuli nagayekakali wakiseega olina okuba nga omukyalawo omuteekateeka nga tonala kutuuka waka tonala kutuuka waki waka kuba olusi basiraamu tuva waka nga tumaze banyiizi ogenda wena oli musumbuwavu atadde okoze eki odde onyiizi sente zibuze bakusumbye ku mulimu tumanyi okooye kyala akubuuza wonna tofa nayo otunulanga atayagala tulina bateekateeka kuba eno aje olieka abaana bali batya kiki ekitaliiwo omukyala n'afuna mbuulu agenda okuddanga naye musanyufu tuli fena tulina bateekateeka bifo so si kumuteekerateekera mbuli kali bw'oli mbuli weebasa okutene ku mutwe bwoti olina ebirowoozo eno ogamba bakiseegatta naye tuli fena era munyumya naye eno ku mmere muli mmere munyumya muli ku dayiningi munyumya oteeka emboozi ey'ebigambo ebiki ebirungi munyumye naye ate tomulinda kumala kwerowooza otulo tubuze toga yekikakaki lala ekyo kyoba okoze ensobi abakyala banaye abakyala bonna balina ebizibu gyetuli balina ebizibu biri gyetukola ki gyetuli abamu tubagwira bugwize nga nkoko oza imaamu kyayo nensuubira mukugu nnyo ku nsonga ezo azibasomesa mumubuuze nnyo ababuulira omukyala bamukwata batya nze bimu nebiramu birizo bibagamba naye muleke kugwira bakyala tuli fena muteeketeeke munyumize emboozi naye ate oli ku mmere omuvuma bw'omulangira oli ku mmere yange olya buli lunaku ate olutuuka mu buliri oyagala kwegatta naye nokavumavuma ku mmere nekakaaba n'amaziga naye kalema ate mu buliri oyagala kwegatta naye ate olumala okwegatta naye omala ekyetaago kyo kere ekyomubiri ampatayiti nabo bagijjawo
bakyala mbaise bulungi kati edduweeyo tulina okusobola ogisoma mu mbeera abantu akayingira obuliri tulina purogulaamu yaffe oba ntegerekisi ekirala n'abakyala bakendeeze era tekiri mu mpisa za busiraamu omukyala okuwa omusajja tayimutemu tulinamu ennaku ezi biri musajja mulekere okwesalirawo so tomuwa tayimutemu nti olwessande wawulira obuti obwetaavu so si kumuwa tayimutemu mulimu abakyala naddala abo abakola abo ab'enzunguzungu kati bagenda beegeza omusajja ye akuusanya akukaddiya aliyaga nti bikaddiya ebintu bikaddiya ate byongera kukuuma mukyala ku mutindo tuli ffena naye bw'olaba nga toli mu mbeera nnungi tokola ki teweetaba mu bikola ekyo naye bw'olaba nti kyetaagisa beera ne mukyalawo ate era si mu mbeera ya tebutebe tokkiriza na mukyala kuwa tebutebe atuuse okufuga ennaku endala zalese akola ki mukyalawo allah yamukola ki yamukuwa namuga nti nisaaukum harthun lakum bakyala bammwe ennimiro zammwe faatu harthakum anna shi'tum mugende eri ennimiro zammwe nga bamukoze ki bamwagadde n'abakyala nabo beekuume mu kiseera ekyokubeera ne basajja baabwe musajja mugenda kubeera naye emikolo ate n'otandika omugamba ebizibu kimanyi bulungi nina olumbe lw'amaama nakugamba obulire engatto kati ng'alinga kugamba nti nange nkukwasizza naggawo mpa engatto naggawo mbulire kino leero oteekala ki kuba omusajja n'asooka amuteeka mu stress n'abeera nga n'amaanyi gakoze eki tominti omusajja tomugaba bizibu ebyo mu kiseera ekyo wabeerewo mbuuzi y'amasanyu era naye toleeta bizibu byo tomujjukiza bajja be ekyo tusobole nga tukyekuuma abasajja maka mangi mafu ate nga tusinga okuwangaliramu ebiseera ebisinga obuki obulungi naye amaka maki mafu kale edduweeyo tugisoma nabbi sallallahu alaihi wasallam yagiyigiriza okuyigiriza sheitaani n'okubeera nga sheitaani allah aba atugabiridde ezzadde mu kiseera ekyo allah alikiyigiriza sheitaani tuli fena naam katukomaawo olwaleero tusaba allah ateeka embaddu be abawuliriza ebigambo ne bajjamu ebisinga obulungi rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا بارك فيه اللهم اغننا من فضلك عمن سواك وافتح لنا أبواب من فضلك بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل بلدنا هذا وبلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم انصرنا نصر الدين اللهم كف أسير المسلمين وكف إخواننا المسجونين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين